ate kati mwagalira obudde buno tumale bazuukusa obudde buweddeyo buno mbwaye tumale bazuukusa mbu ate Museveni agenda okitegeera mwana kati gwe omuntu atugamba nti nobadde mu bifo by'obukulembeze ng'ovuganya Museveni emyaka 2 myaka 15 n'okutuusa kati nga omuntu yakajja alina okusomesa ku kye kigenda mu maaso mwana mwagala tubafukamire tukole ki enkola yokka gye tulina okukolamu okulaba nga tubateeka ku peegi kwe tuli tulina bavugisa kimama tulina bavuga boyi nga temutunula gye tubatwala otegeera kuba kati komanzi tusobola kuŋŋamba okitegeera kumaluka nkubulire nze obudde buneeno abantu abali ku levo yange wansi nga nze mbakira mu kutegeera be baali badde babuusabuusa nti oba Museveni agenda naye omukulembeze nga olwedde oyo giwaddeko ebisanja 15 emyaka 15 ogamba otya nti n'omunsindike mu palamenti oba mufo kyowekiti ne bwe kiti ngende nnwanagane n'abasajja kitegeeza oli kisiru emyaka gyonna gy'obadde no Museveni nga akubonyabonya tomanyi nti no n'ekisanja ekijja agenda osegera mwana ekyo nze kinnumira ddala nnyo era ntunulira embuzi ng'era weeyogera mbu munsindike biki naye nga olabye ddala omusiru ali awo talina magezi kumaluka nkubulire obudde buneno tulina abakulembeze nga bo beefuulira ddala nti no oba ba Jaden mbo bo tebagambwako tebakola ki kumaluka nkubulire olaba luli ku lunaku lw'abavubuka bali bategese mbu ebyokugenda ku kitebe zake kirabika yafuna nabufunye mukisa basize bimitingi bye si yalaba babiziza akalira akaveemu kuba gwe kankubulire Wumalu obudde buneno nga bwe tulimu ng'obudde buweddeyo yali badde akifiringa muli nti no bamulemesezza tazikiza kaliro okutuusa nga message etuse gye inotuuka naye nze kye nabalako ategeka kana akantu ne bakaziza polisi n'ekalinyamu addawuwe kwebaka naye nga emyezi gisikadde okitegeera ayizo gyeyitira nadde yewuwe n'aboobeera mbu era biki kati obudde bunene talina bwawulikika mu nsonga yonna tubadde n'ebikulembeze biyitirivu nnyo wano simanga biseru Kenya omanyi Wumalu mu kalulu kali akaggwa twabeeranga n'ebyo ebisajja nze nga tula ku lediyo nga mpulira ebyo ebisajja mbu simanyanga Seru Kenya yaleese simanga omupiira n'aguteeka ku mmotoka ya pulezidenti biki nga kale kugamba bafiiringirako Sole mbu yakola we bati simanga yakwata ka vidiyo nga pulezidenti ava ebweru twagala obategeeza abasajjamu ne bakazi mmwe bino ebintu byetulimu bya ggwanga lyaffe future yaffe ey'emmaaso tukyali baana bato tulina emyaka mingi nnyo ku nsi kuneeno tetugenda bafiringira Sole okuzanyira mu future yaffe mwana kuba mmwe mugituulidde bwe tosobola kuŋŋamba nti no obudde buneeno palamenti gye twesiga ffe kale kwegamba gye twali badde twesiga mmwe nga mmwe mutugamba nti mugenda mu palamenti mutukiikirire mutugireyo ebirungi ng'obudde buneeno ne bw'osoma ebyafaayo teri kintu na kimu kye mwali mugyeyo nga kiri mu feva yaffe byonna ebivaayo biri mu feva ya Museveni kati palamenti ffe tugasiza ludda wa kuba mmwe mubeera mukituteekamu nti mugenda tulwanirira mmwe n'abatugambye emyaka meka nti mugenda tulwanirira mu palamenti mmwe gye mulwaniridde mwali mugyeyo kati wayita Ssaabazogganyi kiki wali ozogganyiza mu palamenti nekijja nga kiri mu mikono gyaffe nga ffe tutugamba nti kati awo Ssaabazogganyi otugiddeyo kino kitegeeza palamenti kyekizibu ekimu kye tusaanye okukuba abo bonna abakirimu tubakube mpaka